Bobi Wine akyaliddeko abantu b'ekiteezi owaagwa ensasagge abantu abawerako gye baafiiramu mu kiteezi gye baali bayiwa kasasiro yonna yonna gwe baakolekitinganga mu bitundu eby'enjawulo era nga bamuvuga ebimotoka bya kasasiro nga bimuvuga ne bimutwala sayidi z'eyo empereerwe bayitayo kiteezi era bwe batyo ne bimusuula eyo. Ensasagge eyo yagwa buli omu yagimanya kubanga abantu bangi baafiiramu, abakyala, abavubuka, abaana baafiira mu kasasiro oyo eyabundukulukuka n'agwira amayumba, business z'abantu era abantu bangi baafiiramu. So Bobi Wine by the time ensasagge eyo yagwirawo, mwana wattu yali tali mu ggwanga lya Uganda, yali alinako eyo gy'agenze okubeera ng'akwasaganya emirimu nga ye president w'ekibiina kya National Unity Platform. Era Bobi Wine we yakwata okuba n'akomawo ku busy schedule z'abadde ng'alina, mwana wattu ng'alina okukyalirako abantu abo okusobola okubeera ng'abakungubagiza kukungubaga asobole okubeera ng'akungubaga nabo abo abafiirwa abantu baabwe, then n'okubatwala obubudamu oba okubabundabunda. Oluganda nno lunsobedde, ebigambo ebyo binene. So okubeera ng'abasaasira oba abakubagiza n'ebyokulya, ebyokunywa, ebyokwebikka, ebintu mmotoka ndabidde ddala 5 zasobodde okubeera ng'atwala nga zijjudde ebintu enkuwo by'okozesa n'ebisigadde ng'ebyo basobole okubeera nga babeezaawo obulamu. Bobi Wine asigukamu eryo essaza omuli ekiteezi bagiyita bateebera district ya Kyaddondo East ate era nga we waagwa ensasagge eyo. So kiba kimukakatako kubanga lwe luguudo lwe lumu lwakozesa naye, kiba kimukakatako okubeera nti yes, omuntu oyinza yita wantu wagwa nsasagge wadde toli mu ggwanga lya Uganda nange n'owulira emirembe. So naye kimulumiriza okubeera nga bambi ng'omuntu wadde ensasagge yagwawo nga taliiwo naye atutte obuvunaanyizibwa okulaba nga bakyalirako era bw'ati n'asobola okwogerezegana nabo bamuwaddewo omuwerukamu n'okusobola okubeera nga bamugumya nti embeera ejjasobola okudda mu nteeko nga ne gavumenti weekole ekisoboka okulaba nga bano abantu ebafunira empenda butya we bayinza osigala nga batambuza obulamu. Ono Kwesa Max Media sigala tukuba updates gwe kyonna okola subscribing.